Chadachi National Unity Platform oba jiite enkambi ya National Unity Platform egudde mu Olukwe olw'omukulu amanyiddwa nga Jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'abantu be okubaako engeri gye bapiiningamu Bobi Wine ku nsonga ez'obuyeekera era nga kino kiddiridde okuba nti ffenna tumanyi nti emabegakaawo waliwo comrade omu owa National Unity Platform wali e Kasese gwe bakwata era mu kumukwata emabegakaawo ne bamutaana nga embeera gy'alimu mbi nnyo omukulu amanyiddwa nga Masirika era mu mbeera eyo omukulu oyo kyaddaaki ebyagenze okuzu ennaku nga bbiri emabega kiraga nti abatandise omupiininga mu mbeera y'okuba nti azze akola ne ADF okusinziira ku reports ez'enjawulo mu mawulire naye ng'ate ebikolwa nga bino abakulu bakupiininga olukweggyako bye baba bakoze naddala embeera eyatokya naye ate ebyagenze okuzuuka ebirala twalabye ffenna nti olunaku olw'eggulo waliwo akabinja akamanyiddwa nga kikankane akagenze ewa Jeno Yoweri Tibwabura Museveni era nga kano kavuddeyo nga kateekawo embeera nti kabinja ka National Unity Platform era nga kano kabinja kabadde kakola n'omukulu Bobi Wine nekewaayo nekalaga nti bo basaze ddiiro bavuddeyo mu NUP ekintu ekyaleetedde abantu okusekerera naddala abantu abapanga ebintu webiti olw'ensonga nti toyinza kuleeta baana nga atenga ffenna twabalabye abantu bonna babalabye abaana obalabira ddala nga abasajja for example basajja ba magye basajja ba LDU ne bavaayo nga balaga nti balina kye bapanze tujjukira ne mabega ka waliwo ebyapangibwa nti ffe tuli nga bapanze amannya g'abasheeka abaseeka abaana abato ab'enjawulo nga amannya gaabwe ag'abasiraamu nga bagapanze nti ffe tuli bakozi ba ADF omwomu nga yajja mu kamera ebintu bino byali bya dda saawa zino generation zisikyuse kizibu nnyo okutandika okulimba eggwanga mu bintu by'ekisiru bw'otyo olw'ensonga nti abantu bakuze abaana balina intaneti bakola research ebintu bingi basobola okuba nga babiraba netega nti kino kipange kino si kipange mu mbeera eyo abakulu aboka akabinja akakikankane kajjidde mu uniform ez'amagye okulagira ddala nti bo babadde bakola ne Bobi Wine n'otunuulira n'ogaana naye bannange abapanga ebintu bino baba batunuddewa era mu mbeera eyo wekazze ne katandika okubaako byekwogera nti bo babasuubiza okuba nti bagenze entebe mu ntebe ebiki biki ebintu webityo bye baayogedde naye ng'ate bino byonna kusinziira ku babuloga ab'enjawulo abantu ab'enjawulo abakolera National Unity Platform oba abaana abasinga ababuloga kyaddaaki bavuddeyo ne batandika okukonekitinga dots zino okutandikira ku ono owa No Pregistra we Kasese gwe bakwata Masiruka n'embeera y'okuba nti bamulikinze ku ADF ate kw'otadde ne bana abaana ne balabira ddala nga waliwo olukwe olupangibwa okuteekawo embeera nti omukulu Bobi Wine kirabika alina ekibinja kyabadde agezaako okubanga azimba ogezaako kubanga yalumba gavumenti ya Jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'ebintu bino byonna babikola naye abantu amaaso balaba abaana amaaso bagakanudde balaba era nga waliwo kigambibwa okuba nti luno lw'olumu ku lukwe olwagala okuba olwagalwa okubanga bakwata Bobi Wine bamuteekeyo mu nkomyo naye bino byonna abaana babiraba ensi yonna ebiraba oyinza obbipanga mwattu ate n'obyepangira naye nga ffe tugamba ku PROJOURN Media twewaayo okubanga we kiba kibi tukiraba ne tugamba mwattu ekyo kye mukoze nammwe ensi yonna ekiraba nti kifu nnyo mupanze oluku olufu tosapanga bintu webiti era mu bantu bonna aba opposition n'oleeta abavubuka abo nti ba NUP si ba FDC siba UPC siba DP wabula ba NUP bintu bino bidabibwa n'omwana ayonka era nga nkugamba nti I like nga commenting nga era o subscribing.